Obudde bwakedde n'omusana ekiddedde awamu n'enkuba ey'ebiwugiro, naddala mu biseera eby'olweggulo. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu UNMA. Nze Anet Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga nga omukuubo gw'enkuba gutudde mu masekkati aga ssemazinga Africa, omuli eggwanga lyaffe, awamu n'ezo empeweevu ezikuŋŋunta okuva ku sseguyanja India okudda mu bitundu byaffe, nga kyekiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro, naddala mu biseera eby'olweggulo. Mu biseera ebyenkya ku makya mu ggwanga lyattu, ku makya amasekkati, tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu kibuga kyattu Kampala, ebitundu ebibulunguludde ennyanja Nalubaale e Masaka. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubirayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Olwo ne mu buvanjuba nayo tusuubirayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bukiikakkono tusuubira era omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga, nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu, ne temperature okutuuka ku centigrades 28. Ate mu bugwanjuba tusuubira era enkuba okutonnya nga mwetobeseemu awamu n'okubwatuka okw'eggulu, ne temperature okutuuka ku centigrades 29, okuggyako embalala 27, olwo e Kabaale 25. Mu buvanjuba bw'eggwanga nayo tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 29. Mu bukiika kkono bw'eggwanga, mu Kotido ne Moroto, tusuubirayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Olwo ebitundu ebisigadde tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okuba wakati wa centigrades 28 n'31. Mu bibuga ebyebunaayira nga London wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 19. Ate Cairo nayo wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Mu Washington wasuubirwayo enkuba nayo ne temperature okutuuka ku centigrades 17. Ate Nairobi wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 28. Weebale kubeera naffe akaseera kano. Tulindire nate enkya ku mbeera y'obudde akadde ke kamu.